Spice abagambye nti omukwano gwa Kalifa gwankutte ne gunkutula omutima alaali mbwate oba yamani. Bakyali bange bampita Kalifa aganagana nakambakisiden akabonero ngatto. Bafani bange mwenna n'abawagizi ba music wa Uganda mwenna, mbategeeza nga 17 mukyala wange Spice Diana, ex wange, agenda kubeera ne concert ye nga 17 ku Freedom City. Mujje tumuwagire this January. Kalifa aganagana nakambakisiden akabonero ngatto. Mubanange, mutuwagire tugende tufune sente za campaign. Mutuwagire ne mukyala wange ono Spice. Banange, tufune sente za campaign. Bafaani tubegayirira era nga tubasaba, era nga nfukamidde wano nga mbegayirira nga mbagamba, bannange, mututaase, mujje ku konsati ya mukyala wange Spice Diana nga 17 ku Freedom City. Mwenna mbalinze, abantu bonna gye bali, abayimbi bonna gye bali. Agenda bayimbira obuyimba bwonna, ate tugenda bayimbiramu n'akayimba kange kenina naye ke bayita Saagala.